Olunaku lw'okusimba emiti kubadde ku ssomero lya Busoga College Mwiri ng'omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo era omugenyi omukulu abadde alina kubeera Ssaabaminisita wa Uganda Robert Nabbanja kyokka akyekeriddwa omuteesiteesi omukulu mu Minisitule y'amazzi n'obutondebwensi Dr. Alfred Okot. In our daily lives by planting trees. Mu bubaka bwa Ssaabaminisita bw'atisse Dr. Alfred Okot akubiriza abantu okukomya okutema emiti kubanga giyamba nnyo okukuuma obutonde bw'ensi era n'alabula abagitema nti baakukolwako. Call upon all stakeholders, farmers, industries and local leaders to strike a balance between economic development and environmental management. Let today's tree planting be a reminder that a truly sustainable Busoga is one where both sugar canes and trees can thrive side by side, securing incomes while safeguarding the environment. Ono era agamba nti ekitundu kya Busoga kye kimu ku bisingamu abantu abasaanyaawo emiti nga basimbamu ebikajjo kyagamba nti kya bulabe eri obutonde bw'ensi. At the local level, one of the emerging challenges in Busoga's sub-region over the years has been the rapid expansion of the sugarcane growing, now covering 130,000 hectares. Although this has boosted incomes, it has also led to loss of forests, wetlands, and biodiversity, resulting into flooding, long droughts, and other climate change impacts. Abakugu okuva mu kampuni n'ebitongole bikwatiddeko gavumenti mu kukuuma obutonde bw'ensi okuli Stanbic Bank n'ebirala nabyo bidduukiridde enteekateeka ez'okuddamu okutaasa obutonde bw'ensi nga Stanbic Bank ewaddeyo obukadde bw'ensimbi 150 bw'eddu. In Uganda, deforestation threatens our natural heritage and events like today's are critical. By planting trees, we're restoring ecosystems, improving air quality and building a resilient future for our communities. But the importance of this comes back to a number of things. One is maintaining the environment and reinvesting in the environment in Uganda. We've established, we've planted and maintained close to 300 different species of Uganda's indigenous trees.